Real TV, keeping you in the know. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم حزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Turi mu sura Zumar, sura ya 39, ruku ey'omunaana, wa huwa akhiru ruku'i fi hadhihi sura, ye ruku esembayo mu sura eno. Tutandika ne aya 72. Mabega ko twarabye kulamula kwa Mukama Katonda. Bannabbi bazze babuuliridde ekitangaala ky'okusomesa eky'obugunjufu n'obuyivu kibunye buli wamu ku nsi okuggyako oyo atayagala kukyeyambisa. Kugamba obuyigirize bulinga kitangaala. Wabaawo ekiseera ng'ekitangaala tekiriiwo, biseera bya kizikiza, ng'abatambula balina kwekaka okulaba gye balaga. Ne wabaawo ebiseera ekitangaala ne kijja nga buli omu araba, buli omu ategeera, okuggyako oyo yeesiriwaza misana pereketya ye n'aziba amaaso n'aba nga atambula atomera ebisenge. Mu ngeri y'emu wabaawo ebiseera ng'obugunjufu butono, obulabufu butono, obuyigirize butono. Abatonotono ababaako ne kyebamanyi nga muli beekaka nnyo okukola ebirungi naye nga nabyo babikolera mu butamanya. Ekiseera ne kituuka obuyigirize, obugunjufu n'obulungamu ne bubeera nga buli lwatu mu kyere.
inga buli omu gwa dembe okweyambisa akore byakora nga abitegera iranga bya kigunjufu okujja koyo asazeewo okwesirwaza nembuulirira nayo kitangaala wabaawo ekiseera ng'abasobola okunnyonnyola n'okutaputa amateeka ga Mukama Katonda nga batono n'abo abataputa era nga nabo bataputira mu butamanya ekiseera ne kituuka ng'ebyobuluŋŋamu byajjenjeero gamba ebitabo ng'ebyo bikubiddwa ebitabo bivuunuddwa mu nnimi ez'enjawulo abasoma ennimi ezo ate bwe bali bangi n'abannyonnyola nga bwe bali bangi ng'ayagala okuluŋŋama tasanga buzibu okujjako oyo asazeewo okwesiriwaza nti obugunjufu abulabye ye n'asalawo okubwesamba n'obutabugoberera ye aya eno ey'ensanvu egambye nti wa asharakatil ardu binuuri rabbiha ensi n'etangaala olw'ekitangaala eky'amagezi n'obuluŋŋamu obuva eri omulezi wo wabuli al kitab ekitabo nga kino Qur'ani ekibadde nga kikaluubirira abantu okutegeera ne kiba nga kinnyonnyodwa omuntu nannyonnyolwa amakulu ga aya amakulu g'ekigambo n'amakulu g'ennyukuta waji'a binnabiyina n'ebyokulabirako ebyabannabbi nabyo ne binnyonnyolwa nga we tunnyonnyola obulamu bwa nabbi sallallahu alaihi wasallama ebyafaayo bye n'engeri gye yalagiriramu abakkiriza gye basaanidde okweyisaamu washuhadaa'i ne wabeerawo n'abanga bayivu basomye ne bafuna ne digiri eza shahidi era mulaba nti ne nanka ne ku embulemu eya jamiaati ez'enjawulo aya eno kweri wa ashrakati l ardu binuuri rabbiha nga n'abayivu ab'oku ntikko abakoonodde zi digiri eza shahidi we bali basobola okunnyonnyola ensonga eyo wakuliya bainahum bilhaq nga n'olunaku lw'enkomeero tebunaba kutuuka okusalawo ne kubaawo agoberedde obuluŋŋamu oba ekitangaala ky'obuluŋŋamu yaani n'oyo yeesuuliddeyo gwa naggamba yaani wahum la yuzilamuuna omuntu akwatibwe ku nkoono okuvunaanibwa ebikyamu yakola nga tali azaamaanyizibbwa talina gwe yeekwasa nti saalina buluŋŋamu saalina bugunjufu saasomesebwa sannyonnyolwa ng'ebyo byonna tebikyaliwo wabufiyati kullu nafsi ma amilat buli muntu ku nkomerero abeere ng'asasulwa empeera nzijuvu olw'ebyo bye yakola okusinziira ku butegeevu bwe yafuna n'obugunjufu bwe yafuna n'okusomesebwa okwaliwo n'ekitangaala eky'obuluŋŋamu wahuwa alamu bima yafaluun kakati ngeri buli muntu gy'akola mu nkola ye allah yekka y'amanyi ani yeeyambisizza omukisa gw'obuluŋŋamu n'aluŋŋamu ani atagweyambisizza n'asigala mu bubuze kakati oluvannyuma lw'ebyo byonna okubanga bibeerawo aya ey'ensavu mu bbiri bwijjira
Wasika alladhina kafaru ila jahannama zumara. Abatakirizanga kunakuru enkomerero bajja kusindikirizibwa nga bali mu bibinja okubasi okubatwara eri omuliro. Bajja kusindikirizibwa okuyingizibwa geyena nga bali mu bibinja. Ekibinja kyababbi kikiri, ekyabatemu kikino, ekyabenzi kikino, ekyabalimba kikino, ekyabakumpanya kikino, ekyabasamize kikino, ekyabazaala kikino. Kwegamba nga bali mu bibinja hatta iza jauha, mpaka webalisemberera omuliro geyena, wafutihati abiwaabuha, enzigi ne zigulwawo eza geyena nga temunaba kuyingira mulengera eto jahannamu etokota era nga kyetinze. Waqala lahum hazanatuha, abakuumi b'omuliro bajja kubuuza abantu abo ababa bayingizibwa mu bibinja, bano babbi, bano bulimba, bano beezi, bano bakumpanya, aba bakuuma omuliro bajja kubabuuza, alam yaatikum rusulu minkum, alam mwate mwabeeranga kona babaka abaalinga bava mumwe, yatiluna alaikum ayati rabbikum, ababasomeranga aya za Mukama Katonda, amateeka ga Mukama Katonda ne babanyonyola, wayunzirunakum likaa yaumikum hadha, ne babanga babalabula n'okubalabula ku bukaawu obugenda okubeerawo mu lunaku luno olw'ensisinkano olw'ekyewuunyisa. Qalu bala, bajja kwanukula mu butuufu, abantu abo twabalina, walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirina, ku mbeera eyo yabennyini okwesalira omusango nti mu butuufu ababuulizi baalingawo, abasomesa baalingawo, baatusomesanga buli kimu ne bakinyonyola, ffe ne tutafaayo. Olwo nno ekigambo ekyokubonereza ekyekibonerezo ne kiryoka kikakata ku abo abatakkiriza ng'omuntu talina kyekwaso. Qiila duhulu abwaaba jahannama, bajja gambibwa ati mwesaliddewo emiryango gya geyena gijjo muyingire, khalidina fiha, ago kati ge maka gammwe mwe mugenda okuwangaalira, fabisa mathwa limutakabbirina, yenu bannange ha amaka gaabo abeekuluntasanga gagenda kuba mabi nnyo. Aya asaabu munya, wasiika alladhina takawu rabbahum ila aljannati zumara, ate naabo abaatya mulezi bwabwe ne bawuliriza embuulira ne baluŋŋama, nabo bagenda kukuŋŋaanyizibwa batambuzibwe mu kitiibwa nga boolekedde janna, nga nabo bali mu bibinja, abaasaalanga ennyo, abaasiibanga ennyo, abaatoolanga ennyo, abaakola ennyo hijja, abaabeeranga muhidina ennyo, abaali nga abagabi, abaayogeranga obulungi, nga bonna bali mu bibinja basingaganyeeko. Hatta idha jauha, paka walisemberera janna, wafutihati abiwaabiha, emiryango gya janna ne jeggula. Waqala lahum hazanatuha, abakuumi ba janna bajja kubagamba nga babaaniriza, salamun alaikum, assalamu alaikum ya ahlul janna, abange mwe abantu abatuukiddwako ekyengera kino n'ekirabo ky'okuyingira janna, emirembe gibeere ku mmwe. Tibtum, congratulations, muyozaayozeddwa, fadkhuluha khalidina, muyingire mu janna mwe mugenda okuwangaalira emirembe gyonna. Nabo waqaalu, bagenda kwanukula nga bagamba, alhamdulillah, twebaza Allah alladhi sadakana wa'adahu, atuukiriza ekisuubizo kyatusuubiza nti ku nsi mwekaluubirize muyite mu bulamu obuzibu naye mutambulire ku mateeka ga Katonda agenda kubasasulamu
ejjana ekifo ekyemirembe. Waawurafuna le arwa, buno Katonda katatusikize sigagadde. Natabawau minalijanna haithu nasha, tugenda kweyagalira era twetaaye mujjana ekiseera kyonna ne mu kifo kyonna kye twagala. Faneima ajira la amilina, kale mulabe bannange empeera y'abakozi b'ebikolwa ebirungi nga si nnungi gero. وترى الملائكة حافين من حول العرش أبل ويرا مجنة بالفنة كمكسر وقوة رولي ككورا أو ملائكة غزير كوة تورورا نمروندو يا مكما كتوندا يسبحون بحمد ربهم غزير تندرزا الله نام تندوغي وقضي بينهم بالحق ورنو كورا مرا kulyoke kukolebwe nga kuyankomeredde. Waqila alhamdulillahi rabbil alamin, olwonno ebyafaayo by'omuntu ku nsi ene yaffe afi eriwo kati biggalwewo nga tumaze okulamula abagenda mu jjana abagenda mu muliro. N'olwekyo kigambibwe nti amatendo gonna agas amalungi gonna ga Allah omulezi bw'ebitonde byonna. والسلام عليكم.